Na umekansime muizi kusomero lya primary ilya Rwangara ngali mu kibiina kya musanvu. Ono yasaabaza banne mukata katono buli lunaku okuva ku kyalo Katanga okutuuka kusomero lya Rwangara ng'olugendo luno lumutwalira wakati w'essaawa emu n'emu n'ekitundu ng'akaato kano asaabalizamu banne abalala mukaaga okuva mu kitundu ky'ekimu. Kino akikoledde ebbanga lya myaka ebiri bukyamasomero gaddamu okuggulwawo okuva mu muggalo gwa COVID-19 ogwabasanga ng'amataba gaakuba ekitundu kyabwe. Embeera ya Kansiime teyawukana nnyo neye Michael Tafire nga naye muyizi wa kibiina ekyokutaano ng'enju yaabwe naye eri mu mazzi wakati ng'eryato lyakozesa okutuuka buli wamu. Ono naye tumusanze atuuka waka okuva ku ssomero lya Rwangara Primary gy'asomera. Bano batubulidde ng'obulamu bwe butabadde bwangu nga basaabalira ku mazzi okugenda ku ssomero. Seikumi n'ebiri ninkwata eryato lya babbo wange ninsoroza abaana kujya kuruga kuli kujya kuhika nituhika seisatu za nyenkyakara eryato buli kubura ntulema ezindi reshoni zitufeera obwiye ntujya bugenzero ku seisatu sahina sange zino subject zona bazimazire. Abayizi bano baliko okusoomoozebwa okw'enjawulo kwe bayitamu kwe batubuulidde okubalemesa okusoma obulungi. Tuyina ebizibu bya mambou kyavinyonge ebiginga mitabaniza muno kujya ku rugo kuikumi n'ebiri kujya kuikana nitusanga abaana bona bali mu kusoma lesoni zingimu nziturabaho akwa muno muno nyana batali bange bana abo tubasa okusobora ninyo nkanyo mukuru wabo nyo nisa okusobora kukora kubasindika kwa nyo nyenka nyo nimanya koda zibu tuyinamu enjoka nizituruma obwire obundi eryato niribura nuba bagenzero okukora oruni mari neritwara baitu nimbasaba muno nka gavumenti mutukoleke mutuyambite abaana b'amasomero ng'oggyeeko abo abaana abalala nabo basanga obuzibu bwe bumu nga bayita ku ntindo z'emiti nga bagenda n'okuva ku masomero ag'enjawulo ezaateekebwawo abantu ba bulijjo okusobozesa abayizi okusomoka omujjuzo gw'amazzi. Bino byonna byava ku mataba agaakuba ebitundu bya Ntoroko mu mwaka gwa 2019 ng'ebitundu 8/10 eby'eggombolola ya Kanaala byabbira mu mazzi oluvannyuma lw'ennyanja Muttanzige oba Albert okubooga nga ne gye buli eno amazzi tegakendeeranga nga n'agaali amaka g'abantu kati olabako obusolya bwokka. Amasomero nga Umoja Primary amazzi gaalitwala nga n'ebizimbe ebyali eby'essomero nakati abalikulira tebakyalina ssuubi nti amazzi galiggwamu emirimu ne giddamu okukwajja. Essomero lino lyasengulwa ne litwalibwa ku lukalu mu weema. Benson Atujune yaalikulira. So tusaba gavumenti ekole ekisoboka kulola ngu yaleeta tente endala nuku abayizi bongere kusoma. Amasomero amalala okuli Rwangara ne Masaka nago geetooloddwa amazzi era abagakulira bakolera mu mbeera ya bugubi. Wano wetwogerera ennyumba yaffe amazzi gagyetoloola tuli mu makati amazzi gabulayo inchi ndowooza nga bbiri okuyingiramu ffena tusula bubi ate abantu batwetoolodde kayumba ku kayumba tewali space yoyinza okugamba nti wano oyinza okubeera private ate n'ekirala ebyobulamu bibi obuyonjo bubi abantu bakyafu nnyo bava mu ffeve y'enjawulo buli omwana alimu ku risk y'amaani nnyo. Take an example, teachers do not have where to sleep. I think you have seen the house. The latrines, we have only one latrine which survived these floods. The rest were taken or were washed away by floods. Whereby teachers, pupils, that is both the girls and the boys, are all sharing the same latrine. Abasomesa nabo batubuulidde bye bayitamu nga n'abamu enju mwe basula oyinza okulowooza nti bifulukwa. The staff quarter was just some villagers. The community had to come in. I'm the only person sleeping there. When it is windy, we always get some challenges. And some, I always kill some snakes every day entering the house. We live in the so-called hard to reach area and possibly hard to stay area, and you find that even these heavy jackets may not even help us. We end up erecting some fireplaces. Ku ssomero lya Masaka abasomesa abakyala babiri olw'ebbula ly'okufuna aw'okubeera basalawo okusula mu woofiisi y'omukulu w'essomero. Here in the office I have two female teachers who are putting up in the office in the same room with their three children.
Then the rest, the rest of the teachers are putting up in the other dilapidated structure which you have seen. And again, those ones who are putting up in the other structure you have, which you have seen, are experiencing a number of challenges. William Kasolo, Ssentebe wa District ya Ntoroko, ategeezezza nga district bw'etalina sente zisobola kuzimba masomero gaakosebwa. Era wano wasabidde gavumenti eya wakati okubafunira ettaka okusengulirako abantu n'amasomero. Bukyama amataba gatukuba, amasomero gano ga Umoja Lwangala ne Kacwankumu tetunaba kuweebwa sente okuva mu gavumenti ez'okugazimba obupya. Ate ekisingayo obukulu wano mu Ntoroko Kanaala twagala sente ez'okugula ettaka. Tugula ettaka we tusobola kutwala abantu ne tubazimbira abantu ne tubajja mu maazi. Amasomero gano agaakubwa amataba, ebizimbe byago byanafuwa nga n'ebimu byajjamu enjatika ekyeraliikiriza abagakulira. David Bukenya, NTV Akawungeezi.